with lots of love from me to you. Ne mumanyi omwana oyo enkubaje yankubye. Teyankubye nabukubye yanyambudde bwambuzi. Mbwe mafumbiddwa mu family. Omukazi bwafumbira mu family. Sigamba nti naba afumbiddwa ab'ekikaabi ebikwano ne bakojja ab'enganda. Wabula omwana oyo mukolimidde n'abaana abali muvaamu mbakolimidde. Era bamukolimire. Omusasangulo gw'omukazi negunsibala mu nyumba. Akambulage wakati nti nno waluwambudaabuda. Sigenda kuleka Nyanzi. Kambelewo. Kangume kulwa Nyanzi. Nzi sina mutawana olwedde nze omukozi wendi. Nawe agenda okunsasula w'oli. Nze pulaani zonna nazikubye dda, nakoze dda entoto. Pulaani B. Ebintu byonna byonna nga bwenabitegeka, olwedde bitegeke. Naye bannaye Baganda buno bwe bakisuusizza. Okutuuka ku Eriyasa. Nzikiriza mbere embaji ejuma kwewezigama.